Encha ya leero akulira akakiiko akavunaanyizibwa ku bitongole bya gavumenti Abdu Katuntu ategeezezza nga bwe bafunye ebiwandiiko ebiraga nga kampuni ennya ku makampuni ataano agaba China agabadde gaalagibwa okuzzaayo ensimbi ezaabaweebwa ekitongole kya UNRA okuyirira abantu abakosebwa nga bakola enguudo. Ebiwandiiko biraze bulungi nga kampuni ya Zhongmei bw'ekomezaawo obukadde 272 ze bakolanga amagoba ate yo China Railway 18th Group n'ekomyawo obuwumbi 14, China number 3 obuwumbi 8 n'obukadde 4 ne Chongqing obuwumbi 3 n'obukadde 5. Essente ezo zaali obuwumbi 235. Wenjogera wano tulina essanyu ng'akakiiko nti ekiragiro kino amakampuni gana agaba China gajitese mu nkola ze bakomezaawo ziri obuwumbi 26.3 obuwumbi 26 bazikomezaawo. Wabula yo kampuni ya China number 3 tenakomyawo sente zigibanjibwa olw'ensonga nti tebalinawo sente zimala ku akawunta yaabwe. Wabula sente bategeezezza nga bwe balina okuzizza ng'olunaku lwaleero terunaziba. Tusigazaayo kampuni emu jetuita China Railway Group number 3. Erina obuzibu nti sente zerina mu ku akaunti zaabwe wano ntono nnyo ate ffe twagala sente nnyingi. So kye twasazeewo kwe kusaba aba UNRA kuba baalina garanti gye baafuna banka gye baateeka sente zino nga egamba nti bajja kusasula sente Abachina bwe banga sente bazikozesa bubi. Kakati bagambye balikolinga garanti eyo nazo sente ziveeyo. Ababaka abali kakiiko bategeezezza ng'ekitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo bwe kirabika nga bwe kyekobaana n'Abachina obutasasula abo bonna abantu abaasengulwa nga bagaziya enguudo mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo era ne babalabula okukomya omuze guno mu mangu ddala. Gwali mulimu gwa UNRA okulaba nti kikolebwa. Kubanga bwebe ekikoze then ebeja kumanya nti yes esente zino tebajja zikwatako kubanga eteke lyali ligenda ku banka lyali ligamba nti esente ezo zijja kusigalira nga bw'olaba batadde mugundi mukasuwa oba safe otoolayo obutoozi ng'osasula nannyinizo. Essente zino ezikomezeddwawo zaali za kusasula bantu abaasengulwa nga Abachina bakola enguudo mu bitundu by'eggulu Lira, Sembabule, Mpigi n'ebirala wabula bba Abachina ne basalawo okuzissa ku akawunta zaabwe mu banka ez'enjawulo okufunamu amagoba. Black Kingdom TV, Samla Hanifa, Amalindirire. This is Kingdom TV.